Mukama wafe Yesu Kristo yebazibwe Oluganda. Akubuzako amanya Kabwana Frank. Obuweereza Hope in Christ Ministry. Abantu abamu temwagalibwa. Naye nga gwe ensonga lwaki toyagalibwa. Okwagala mutango. Katonda bwe yagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we omu bw'atyo okufiirira ensi. Okwagala kuyiga. Toyina bw'oyagala muntu nga tomuyize. Manya era yiga omuntu oyo by'ayagala by'oba okola. Naliko mu kifo ekimu omwami n'agamba omukyala ebigambo bye yamugamba. N'amugamba naye ekizibu ky'olina musajja gwe oyagala nnyo ebitiibwa. Omwami n'amugamba otya? N'amugamba nti oyagala nnyo ebitiibwa tekikwogeza bwe kityo. Oba oliawo omusajja ayagala nnyo ebitiibwa naye ng'omukyala kimuzitowulira nga kimumenya okuwa bbaawe ekitiibwa. Ebitiibwa tuleka obbiwa abatwagala oba betwagala ne tubiwa abantu abalala. Ekizambo mukyala gwe hajja asobola okukyala mumaka go obula nakwalawo saliya akalulu n'okakuba aja akyabya akatunda n'okajjayo n'okamuwa naye nga bbaawe tosobola bimukolera n'ofukamira ku ttaka n'omugamba haji salaamu aleiku. Emirembe giriwaawo gy'omwagaliza nga mu nnyumba yo temuli mirembe gwe n'omwagalwawo. N'olaba omukyala faaza n'akyala ewaka n'aleekaana faaza akyadde faaza akyadde amaviivi ku ttaka baleete ekyokunywa. Abasse ekimu mu Kristo Yesu bw'agamba faaza. Abasse ekimu awo obumu buliwa mu nnyumba teri bumu. Abasse ekimu kubanga faaza omuwadde ekyokunywa n'amaviivi gali ku ttaka ekitiibwa kimuwadde ky'otasobola kuwa bbaawo. N'olaba omulokole leero kiri ku balokole mu makanisa ave waka nga bbaawe tasobola mufukaamirira ku ttaka amaviivi agakubidde omusumba. Ebitiibwa ebitiibwa bibawa abasumba ebitiibwa ne mubiwa abasumba naye ng'ewaka tasobola kufukaamirira bbaawe. N'alaba omusumba n'abula enkoko okugifumba essaawa eyo gye agimuwa agirye akatunda n'amuwa n'alyoka amugamba Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe ku kikubanga owadde omusumba ono ekitiibwa nga bbaawe tosobola kimuwa. Kikugyako ekyokufukamira omwami we n'omuwa akatunda. Kikugyako ekyokufukamira omwami we n'omuwa emmere. Musajja gwe kikugyako ekyokuwa omukyala w'ekitiibwa. Ng'abalala musobola okubibawa. Mukyala omuyambe ku mirimu afumbe yoze ebintu. Kikugyako ekyokusanga nga naawe ofumbye. Kikugyako ekyomukyala okusanga omukoledde ak'okunywa nga kali awo. Kikugyako ekyokukwatira ku mukyala w'ensawo nga mutambula. Kikugyako ekyokumukwata ku mukono nga mutambula. Okumugulira olujo oba okumuwekako okumusitulako nga mukola emirimu egizitowa okusinga bakyala bano. Mwetika ebintu ebizitowa okusinga bakyala bano. Kikugyako ki? Okukolera omwagalwawo ky'ayagala. Ekyo kye bayita okwagala. Tubikolanga aboogera ne boogera naye ne bw'oyogera nga nze omwagalwa wange musanyufu. Wamma abikola saluti.